Oli otya? Oh, ndi wano. Yenze chairman, ndowooza omumanyi. Badake okyeyajude edadde ku kiseera kino ediyo atakubaji. Anti engeri gyobadde ontunuuliramu ng'olinga atantegera. Osaze ndi mukudowooleza ggwanga lino. Kale. Ebirwadde birirumbye. Era yemu ku nsonga ezindeese wano. Papi. Luyugumo tugenda kusaba oggalewokko. Waki? Edduuka. Ogenda kuggalawokko ku dduuka lino kubanga abantu bakuŋŋaanirawo bangi ate embeera gye tulimu ey'okwekuuma ekirwadde tetugenda kikiriza kubeera mu kitundu kyaffe. Badake. Ogenda kuggalawo. Kati badigada ddi? Enkya ku makya tugenda kuliggula. Komakola leero oggalewo. Kwegamba mu bufuuze wa budya. Obuki? Budaga oyinza okuba wa bulya ne tutabaja. Obwakya nti? Obwa pulezidenti. Ate si yawe ebiragiro. Aa, kino kya kitundu kyaffe. Kati wedde oli wadde ojoboja bw'okuba ebirusu byo ojasabirira bw'ozigalewo gwe gaadi. Nze chairman atwala ekitundu mwokolera. Tobeera pulezidenti. Pulezidenti ajja kuwa ebiragiro ebyensi yonna ebyekitundu kyaffe tujja kyewera nga abakulembeze. Badaki. Wulira gwe butwadde dabebu oze kugada woze. Badage bujja bujja be gavumenti esomba abalwadde.